Ssemaka alashidde mu biru y'akaabidde muzikiti gwa Jamia ku kyalo kibiribiri mu ggombe ya Nakifuma. Ono abadde awaayo ebimu ku by'obugagga bye oluvannyuma lw'okusanga mukazi we Maria Musaga Nakisenyi ng'ali n'omusiguze kamoga mu kikumi na gwe twakolaga Agataliiko nfuufu nga ttaano omwezi gwa kkumi n'ogumu omwaka oguwedde. Nkwasa chairman Mami Mutimba abeere ng'abikuuma n'Obusiraamu bwonna. Ono okutuuka okugaba ettaka likiddirira omusiguze Kamoga okwegatta Nazaleo Hajjati Najjamadiina okwagala okutunda ettaka lye ng'ate abaana bye yalina mukazi we ne bamuggyako n'abagabira omusiguze. Ono abadde agaba ettaka si b'Abasiraamu kuleka bakatondo bwe banaamuziika ajo neera ku kumi Nazaleo Madiina ndi yateeka muwala w'obwenzi. Yadduka ewange ng'agenze nnyina yamutwala n'agamba mbu mulwadde maama wange yamuloga ekikulukuto yalwala kumbe bamututte kufumbirwa walala era gy'abadde. Kwa musajja atukano bakolera hijja nga baamugamba nti bawuli yafa n'abaana baamulekwa. Baba Siram basabye mu biro okwesonyiwa omukazi kubaya muviirako n'okwekola ekikyamu. Afuna omukazi omulala ebyo abiveeyo kakkirize nti bwekitu bwe kyajja. Owabadde okatema omu ku basiramu bategeeza mu biro nti ku baana hajji baagamba nti babe kuliko omuwa muganda eyafa Salambwa era ono ategeeza nti bamugulya n'ettaka. Era ne kutuuka tenkirina nti omwana oyo abumulazi sali owaffe ne mukikaba mu maanyi. Ye mwanyina walashidde mu biro za itoni mbekeka yawonyeza mulamu okukyanga mwanyina n'atuuka n'okugaba abaana basajja basatu. Naye bwe gwasooka bwe bamukwatira gye yafumbirwa yagamba abaana bombi si babe ate oluvannyuma yakomawo ku poliisi n'aggulawo fayiro eraga nti abaana bombi bamwanyinaffe. Ate abayizi abasiraamu okuva amasomero kumpi ku mutendero gwa siniya abeegatira mu kibiina kya Butambala disitulikiti muzima association bavuganyizza mu kusoma okulandika omukabifube ow'okunyikiza obusiraamu bamusaayi muto. Embaka zibadde ku ssomero eryabulo parents zisaliddwa Sheikh Jago Sulaimani ne Hamza Kaira era nga basise kuyitira mbayizi amateeka agogoberera. Embaka ziwedde eggombe zese wangu n'obubonero lwana mu abiri neddirirwa nga n'obubonero lwana mu buna era ng'asinze akwasiddwa Sseddume w'ente. Olwaleero ekigendererwa ekinene twagala okugatta abantu bana abasiraamu bonna mu Butambala nga tuyita mu Qur'an ate nga tubategeezesa ekyo Qur'an kyesinga okwagala.